Tandikirewa. Enjoy your breakfast. Thank you. It's really so nice. Auzenga wenjaga lengi jeni mo kupapa. Ni te papa echasolo moza. No, it's okay. Gechovu manya tikatu ya amala. Eric. Yes. Nkuwa kumuga tu yes. Kodi sebo. Hmm. Go soko pani sebo. Okay. I'm just too used to you. Kadati go yugele bocho ngoli waka. Katizavira kumuli. Nange mutufu ntuka aga ni ofisi ya mfundi dite. Yeti nga noweza kumuntu omu era. Singo oruwa ala nubaga mambu mwili muradi. Nusoka nukuma uke waka. Ndiko dana ezi kiliza ngini kapuchari. Nga tuke ngapuchari kome onko obudu obutufu. But Eric tolu ayonyo, I be missing you here. Nda hivi nga obi here very early. The evening is too far. Not that late. Just. Okay, so come a little child. No, this is enough. Let me go. Just let me go. Okay? Just let me go. Okay, see you. Okay? Mm-hmm. Bye-bye. Okay, hug. Okay. I'm going to hug you. I'm going to hug you. Ne kuda bisambo lukulu, okay? Mm. Bino vintele kini. Okay, stand up, I give you a hug. I love you. I love you too. I'm gonna miss you. Me too, I'm gonna miss you. Have a good day. Have a very lovely day as well. Okay. Okay, see you. Mm-hmm. Bye-bye. Bye. See you. Eric, a peg. Okay, a kiss. Please. Okay, one more hug. Just one. Eric. Mm-hmm. Eric, one more hug. No, please. Eric, one more hug, please. No. Okay, Eric. Bedroom matters. Bedroom matters. Eric. Ella. Eric. Ella. Eric. Ojide mbunde, nsabira kumikisa, nga sina gena kumirimu. Uluna kurutambule bulu onji. Nga sina kusabira mbade njagala fina tuweko vya tutegela, ogende kumulimu nga tukaniza. Nila nga tutegede chiche okusarao. Ate bichi, bitwa kaniza kechiro. Uwe nani, nza sina bimaliliza. Osobola okubanga gwa bimaliliza na omutima gwo, naye nze sina bimaliliza. Kubanga tomanyi kye ndowooza. Kati olowooza ki? Tell me. Salongo manyi ensonga lwaki naleka abavubuka ab'emyaka gyange. Naleka abavubuka abakyalina ku maanyi. Naleka abavubuka abalungi, abaana bali e Kampala wano abalungi.
nga tosobola mubuusa maaso. Nensalawo ngende n'obuzeeyi obukadde. Essaawa zino nina kuyita jjajja kubanga ne taata wange akusinga obuto. Nensalawo ngende naawe, omanyi ensonga lwaki? Tell me. Kubanga munnange nali ndowooza abo abazeeyi baba bategeera kati balinamu ku magezi, balowooleza wala nnyo, ebintu babirengerera wala era yagenda n'okumpa bula mu nsonga ezimu. Naye ate kinnuma nnyo okulaba ati ate nze omuzeeyi nze muwa bulanze omuto. Ne ngamba buno obuvubuka bulina kunsumbuwa nnyo. Obukwe kwakweka amasimu bulina obuwala egindi, simanyi egindi kamukubidde, kakulimbye nti sisita wange nga sibyagala sagala kuluma mutwe, nga njagala nfune ku mirembe nga nze, nga mmanye emirembe ngenda gifunira mu kizeeyi kyange, naye ekizeeyi kimmazeeko emirembe. Bannange ekizeeyi kimmazeeko emirembe. So? Kati kye njagala, sooka opakinge buli ky'omanyi ekyo ky'omwene ennyumba, kyemanyi olinamu ngoye zokka, kubanga ebisigadde byange, wano wendi wange, buli kimu kiraga wange, toyinawo olukusa. Pakinga obugoye bwo, ngatto, todda. Nga woyita, woogenda ku mulimu gy'oba oyitira ddala ogendere ddala, gw'omanyi gy'olaga. Nja kumanya nti omuzeeyi gwe nafuna talina magezi, ekyo kye namufunamu. Sina kyala kye namufunamu gye mmanye n'ennyumba gye namufunamu era buli we naagira awe nti nga nzijjukira ekizeeyi kyange kye nalina ekikyalina amagezi. Lisa, nnumiddwa nnyo. Sirumiddwa lwakuba ngenda kufuluma n'ebintu byange. Era sirumiddwa lwakuba ngenda kukulekawo. Tekinnumye. Ekinnuma kiri eki lwakuba omuntu gwe mbadde ndowooza nti mukwano gwange nambeemu. Tajukira. Bwongo bwasaanuuka. Okubeeranga ku ssaawa eno, kubanga bino bye njogerako si byadda nnyo. Nga mukazi wattu tosobola kujjukira nti omuzeeyi ayenkana jjajjaawo yali akugulidde ku lugoye. Wakyerabira. Tokyasobola na kujjukira nti yakuweererako course yo namba n'ograduating ku ssente ze. Tokimanyi. Waliwo n'ekirala ky'otajjukira, nakyo kinneewuunyisizza. Nti omuzeeyi oyo ayenkana jjajjaawo emyaka, nga mu ssente ze ez'ekikadde ze yandibadde yeetekera n'agamba nti kangu nkole ebinsanyusa paka lwe ndifa. Kubanga osanga emyaka alina mitono ku nze, yeefiriza ssente ze n'agulira ploti. N'akwata ssente ze n'akuzimbira ennyumba eno mw'oyimiridde. N'akwata ssente ze nnyumba n'agiteekamu buli kimu ekirimu. Nga toyinaako wadde kikumi, toyinaako wadde entuuyo nti wasitula ttaffaali. Teyakoma awo. Bwe yamala okubikolayo byonna, ennyumba n'alagira ebeere mu mannya go. Kinneewunkiza okuba nga tobijjukira. Naye ng'ate sikunenya, abantu beerabira. Atulaba munne ayina omuzeeyi yeerabira. Neyeerabira okwekuuma, yeebaza akawala akato akeewaayo kamubeererewo mu buli mbeera. Kubanga ntomeddwa bingi ku lulwo. Baala banvumye ku lulwo. N'enguma, mwana ki omwana omuto gw'osanga nga byonna asobola okubigumira? Taliiyo. Neggwe kennyini tosobola kukyebaliza ekyo. Ee, nja kumanya nti nomunnaye omuzeeyi yampaayo akayumba. Ekyekyo kye namugyamu. Tugendera awo kubanga era n'abala basobola okubimpa, abavubuka abato. So, wali ky'okoze ky'amaanyi. Gwe wandisoose okusiima n'ogamba nti olaba ono omuzeeyi ow'envi annyanjula buli wamu. Bw'atambula nange tagamba bantu nti ono muwala wange oba muzzukulu wange. Bameka bakikola? Baba beekwekanga batya okutambula n'akawala kafaananga ggwe? Eggwe oyanjulikika nti ono mukyala wange, omuntu gw'alabanga muwala wange oba muzzukulu wange nga bw'ogambye, naye ne mukwanjula nga mukyala wange ku kitiibwa kyange? Saakwenyinyala nti obwana obuto bubeera n'eminyira, bubeera n'amalusu buli wamu n'enkwanjula. Naye wabyerabira? Naye abantu beerabira. It's okay. Weerabidde nti nakweka kamuzeeyi? Muwala ki omutagenda okwanjulayo nga bbaawo? Gw'ekizeeyi? Weerabira nti abazeeyi balina akantu ke bawunyawunya akaabakadde wenna ojjudde envi? Ne byonna byonna ne mbigumira, mikwano gyange ne gimanya nti gwe kikadde kyange kye nnina. Muwala ki asobola okubikola? Mukwano nange nnakwekaka. Wandibadde ojjukira nti omuzeeyi wakalevi k'envi
amberedewo nnyo. Naye wabula tozita. Sijja kunenya kubanga nakino nakyo ekisemba yoyinza okubanga wakyerabye. Kubanga sijja gamba nti tewakitegeera. Kubanga wadde oli muto kyo kya myaka gyaddako. Luyimba luli mu oldies naye otekukubanga waluulirako. Basi mugenze. Ani oyo? Come in. Nime ni imi. Chichi Brandon ni. Gugugugui. Sise kati ngaraji simba wani uo. Kati kwe Brandon ni kama kukule kumbandu me mani. Igwe mani nyondo zane program zondo no nyeza achu kama. Mani dirove waka, dirove da mkuduka, nakusoma na kukenkoka. Wala kula safari. Kwa kubaya daka simu. Akako sigenda kako bakati. Kwa mani nti jori. Erade mwana mama. Erade. Mm. Ugambo. Je, kulike ku. Bude. Tajiri bo. Rali jabani. Ugambo. Sina tabu. Munange. Nziza sibudya bulungi sina sani wadde. Amaude ni naga binundi ejo. Amalu temuli malungi naye gonna mabe. Amaude gonna mabe. Omani Brandon njagala okwele kintu kimu musole nenga konswaza. Brandon omusajja agenda nakula nena aleke emyaka wansi nabanga akula mubiri. Ogenda okula omusajja nga wa myaka nkaga akola ebibye emyaka omwana we myaka abiri. Kati laba ekisajja kyo kisalongo. Kyalongo akoze kyati. Salongo oli omusajja oba ayina akatuli ku bwongo oba tategeera bulungi. Gwe omanyiko nti oyo omusajja bukyanga ova waka. N'ogyotandika okubeera wekka. Embeera gye waleka ewaka yekyaliwo. Tatute buvunaanyizibwa bwe nga musajja. Talabidde Phoebe, talabidde lubuto lwe, si antinento, newe mukubira simu nti Phoebe yagala yakanyegwa kennusu ebitaano. Tatula buvunaanyizibwa bwo. Sana muyagaana okulabirira olubuto lwa muganda wange. Ate nga weyalulabirira ddi? Paka kati. Ebyo nno byandibadde awo. Ekisinga okubeera ekyennaku ate ekyewuunyisa. Munnange twasanze Salongo. Naye omanyi omusaala ng'apepeya n'omukazi, nga bali mu kulya ssente, nga banyumirwa. Omusajja yayinaga nti alina ssente wadde n'olwataano ng'apepeya na mukazi. Sikuli. Salongo yasuddewo muganda wange. Apepeya na mukazi mulala. Mukwano, tuba tuva mu antinento. Agaffe tuti. Tetwagambibwa, tetwaloota oba okulowooza. Twabagwirako ddala nga Salongo alina omukazi apepeya balya ssente. Ne kati. Nze kye ŋŋamba kuba Salongo si mwana muto. Tetugenda kumutuuza nti ogenda mutuuza omubuulirire nti bw'ofunisa omukazi olubuto mulabirira bw'oti oba okola bw'oti oba okola bw'oti muntu mukulu. Buli kyakola akimanyi. Tujja mmusomesa. Kati Salongo nze ŋŋamba mumwetu tumwesonyiwe. Yes. Nze kama ebyokulya tumusindika ng'era atayagala. Naye nga nkakasako ekintu kimu Brandon. Kyenjagala otegeere. Twayogedde naye n'abevenga. Mukubevenga awo abevenze era ayinayo obuyimbwa bw'abapangisa bugenda kutuyambako na biki bira byayogedde. Kati kino nkikukakasa. Salongo njagala ku luno mmulage nti sizannya. Ime gwazannyirako lwe yali amanyi si yedde. Mukwano ku luno kigambo kye yayogedde alime kituukire. Neda, kati tetulinda na sente. Bwabanga yakiyogeredde nti alina sente ayina ennyumba z'abapangisa. Tetulinda sente. Kwata Phoebe omutwale mu nnyumba. Abeera omu. Yes, tuboneza n'ez'obupangisa. Kiki ky'oyogerako? Kati z'ennyumba za Salongo. Mukwano nze mukulu wamwesigira kukkiriza kulaba musajja gwe nga gubonaabona nga guyagayaga. Gy'omusindika luddawo. Anyway, that aside, waasiyemu ku binda eseera. Ekintu ekimu ku binda ese Brandon. Mbeera ya Land Road gye tuli. Land Road ya Banja. Land Road mukambwe. Ova yatwongezaamu ne ssente. Takyasalikako omusala ayagala ssente ze era bye bigere bino. Zeno na ssente twalira musajja. Kituufu naye mbadde nina endowooza ku ekyo. Lwakuba simanyi nti nobe eyinza bakola etya naye nze ye endowooza gye nnina nze nganze. Omanyi ssente okuzifuna kyangu ebiseera ebimu. Naye ate bw'ofuna ssente okuzeekuumirako ate si kyangu. Ate era ng'omuntu yenna ayagala ssente ze olina osala amagezi okulaba nga ssente z'ofunye ozeekuumirako. Kati mu mbeera eyo nti mu bimu ebiyinza okukuumirako ku ssente kukendeeza expenses. Kati ime olaba expenses ze nnina ekyamazima nnyingiko ng'omuntu. Kuba kati nina renti ewammwe, nina renti w'okudduuka we nkolera, nina renti wa wano w'ensula kubeera wano kimanyi si w'ensula saazimba. Pangisa w'opangisa nange. Kati ng'oggyeeko ekyo nammwe ssente ze mbawa buli mwezi ezibalabirira. Kulya, kunywa, olumu n'akagoye bw'oba olina w'oyise n'oŋŋamba bro akagoye kano kalungi olaba otya okitegeera. So kati nze mbadde nteesa nti tusalemuko ku expenses.
Tia. Aha. Walawe nyumbe eno. Nene. Ate nchasula mbogo. Yemisengebe nabiyo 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 nabiyo. Tete muli mtu. Chita inabuzi. Chita inabuzi. Katulabu otia. Omwezi ugwede tuwa gusasula. Abanja guno. Katigunu umwezi ugwe njini ngate guna tandika. Hmm? Mujie. Mkwate bintu. Mujie mtandiko kubira wano. Brandon inabu mchivyo yogeda. Kuno usajia kula kodi. Brandon chiba ita privacy kati chenja gala mbula. Mubuwa ukuzo uli musajia. Kati privacy chinga mwinevi sengevya mwini. Nangu nimei chami katia uwe watali privacy choga. Mm-hmm. Brandon kulobiro musajia. Mitu yonja gala umanye niti kati wanu watu soli musajia. Echi sembia yo sicho vososa. Echo china janga viganyebio na. So katu jiye echi soka. Brandon yonu wa soli musajia. Chitufu. Wakuwa sanja kuwa sana. Endo uza sikati. Nimi za wakazi kati mbatia. Niche? Ezi siku ni mazibu kazi mkumu kazi guenda wa ndaba alinga chilabo. Kati wa sini kati. Ama kazi mbaji. Kana ya wakano, kuruwe musaji. Boy, nze manjibu ni mkazi guenda wa kufuna agenda wa kumpisa nga chilabo kwa yampisa. Iti ya wakazi. Ayamba dama zo kwambala. Nerero ogena tambula butambuzi nga toyina kyokoze. Nkolaje. Twayogedde kuki? Twayogedde kuki? Ensonga zange zikulemye otegeere. Ndinage sigenda kubeera mukozi wo. Sigenda kolanga buli kimu nga kutambula butambuzi n'ogenda. Sigenda kolanga mirimu nga ndinga asasulwa. Nga ndinga yafumbirwa ndi mumaka ga musajja mukolerera. Utambula butambuzi mubitibwa n'ebingi. Ani agambye okola emirimu? Nze nagambye ko nti bakola emirimu. Nze? Oba twagala gikola giriki. Nze era nina okugenda gye ndaga. Gwe kasita obaze okunaaba dda mu buliri bwebake. Kati leero size kumpozesa. Leero nga tunafuluma mu maka guno. Ogenda kwoza ebintu oba okusimbula ennyumba londako kimu. Tewali kye ngenda kukola. Kyova aluntu gwe nalina kwesonyiwa. Mwana gwe wantama, wantama, nejusa n'olunaku maama. Lwe yatuzalanga tuli balongo. Kyova nalina kwesonyiwa. Nalina kwesonyiwa olw'empisa zembi. Omuntu ayogera mu bulungi nga mulinga ayogera ne mukulu munne. Ne muteseganya embeera embi eggweewo. Wabeewo okutegeeragana. Naye Eva oteekawo omumwa okuleetera omuntu okuva mu mbeera okuyomba okunyiigira mu bintu eby'ekisibu. Kiki ekizibu wano? Okusiimuula oba okwoza ebintu. Engeri gy'ogamba omuntu nti wamuko wange obeera wuwe. Saagala weerabire nti taata ye yatutuuza n'agamba tukolegane ng'abooluganda. Nze bino ebyo tusimanyi lwaki abazadde babyeyingizanga mu nze singa gwe nakwesonyiwa dda. Kuba wantamaatama dda. Naye abazadde babeera bagamba mukwatagane muli balongo mujja kuleeta ekifaananyi ekibi ebyo ewaka manya nga mujja kukola butya tebamanyi nti banyigiriza nze. Lwe nziramu okuva mu nnyumba eno neerabira mu bulamu obwo. Eno nakuwa last chance nemanya nti akamanyiro ko kakuze okavuddeko. Nero okyali muntu yomu. Ayise oli omu kule wadugala we wala. Bamanyi baki yakugamba nesibeko kubanga teri muntu akusobola. Buli kaseera obeera mu kuyomba. Kulekaana. Nva mu bbanga ne nyomba. Era ova mu bbanga kati omuntu ategeera otandika otya okuyombera jasi kusiimula mu nnyomba. Nga nawe okwata bukwasirwa eyo osobola okweramu. Mulimu mwana muto nti buli naku ajidugaza yakusiimuula. N'owogganira omuntu musiimule ennyumba yoza ebintu. Kikopo kimu ky'onyweramu gw'osiiba wano. Ekikopo kimu ky'onyweramu ne kikuleekaanya. N'essuwaani gy'oliirako. N'oleekaanira omuntu mbw'oyoza ebintu. Kaakati sigenda yomba naawe. Ogenda kukola emirimu togenda gikola. Ogenda yomba nanga te nga bayombye dda. Sirina kye ngenda kukola. Ate era naawe sinnakukaka. Oba tobyagala bireke. Nze kirungi kati nkola nina ssente zange. Nenafuna meidi muleete wano ewaka. Atandika okunkolera emirimu gyange gye njagala. Guba kunfumbira emmere agifumbe. Bwe kuba kwoza ngoye zange azooze. Si bye bisinga okuluma. Nze mwesasulire. Bwe tofaayo. Kera ku makya naaba tula wali ku buliri wabeera ku ssimu yo. Naye omanya meyiri wajjira wano n'ayingira. Tewali kikumi kyodda mukwatako nga kiva mu nsawo yange. Ka kibe kyakulya oba ogenda kwetetenkanya. Buli kimu kiba kyange na meyiri. Okay. Yewo manya osigazzaawo wano tulo. Okay. Okitegedde? Ndaba gy'olaga. Olabyeyo? Ndabyeyo. Kati essimu yange babiri.